obuyinza bw'eggwanga lyonna bwawambibwa ejje lya NRA. N'eggwanga lyonna ne liwambibwa ekyaddako ebitongole ebyali bidduka n'eggwanga eryo eryawambibwa ebitongole nabyo ne biwambibwa ebitongole byonna biwambe byawambibwa jje bya NRA bitongole byonna of course emabega eri kati buli omu kyamanyi nti n'ejje lya NRA nalyo nga liwamba eggwanga nalyo lyawambibwa n'ejje lya NRA lyakola ki nze nali munajje lya NRA mbakakasa ejje lya NRA nalyo lyawambibwa amaka g'omwami Museveni n'olwekyo obuyinza mu ggwanga lino okuva 26 Januari n'okutuusa leero buli mu makagaani ga mwami Museveni buyinza bwonna ng'ekirukuuma jje erya NRA lyawamba ebitongole byonna biwambe